mikwano gyange mwenna tukyale mupurogulaamu nagirese nga yanjawulo nagambye nti yabadde asuubira biri by'osuubira sigenda byeta olwaleero olw'ensonga nti naawe tulagajjaliddewo ffe abaweereza nga tulina omulimu gwaffe mukulu nnyo okukola nti eggwanga tulizimbira wamu nga sinagiramu ebyo mukulu Saalongo Malagala omukebezi w'emityana eyo ssebo nkutumidde oba lina obubaka bwange bwompa one mukwano gwange yawe mu scoutu ayina essomero baliyita mityana open troop tekiniko tebalina dda akantu bagezi basomesa bulungi twapangira ku byalana ebitontono ne tubibawa n'ebyetaaga ebisingawo olina ekyalana ekikadde olina ebyo ebikozesebwa ebyemikono gwe noonya kubiranze ku ssimu wano nja kukwebaza era nja kutegeeza abantu nti watuyambye ku open troop twagala ebyo ebikozesebwa twagala ebyalana okusinga ebikola sweta n'ebirala ne kiti bana tuko kufuruma tubaweeyo baana muyambi ayambako banne mu kitundu ekyo twadda buddizi nti Reverend Edward Myomba atudde wali Canon Samuel Waswa ali wano ate era ne mukulu Saalongo Mukiibi Wilson Muzanganda naye ndi naye wano mu studio era twogera ku nsonga y'emu ya kanisa tuyambisiza ekkanisa ya St. Luke endakifuma olw'ensonga nti balina bo omukolo ku Sunday ogw'okwebaza ne tweyambisa mukono kuba erimu egwa nefuna mutesitesa bimala ebyo byonna obadde otandisa okumbulira ku levuland yakubya ekiraka mukanga ne tuswalirayo ffenna n'abakulisitaayo n'ekkanisa yonna ne katonda ya bibaddewo emabega naye wano etutuuse naddala mukono dayasis ebintu bikyuse era puroguraamu eziteddwawo kaakano ngaejengambi ya bank egenda kujuna abaweereza bwe juna omuweereza oba omwawule oba omubulizi omwana we mukyala we ate nekenyininnyini obuweereza bwe ate ne baana batuuse mu kiseera ekyokukaddiwa ajja kuba ng'asobodde okuganyulwa ng'asobodde okwezimbira n'ennyumba ng'asobodde okubaako n'awanaawumulira ng'asobodde okubaako n'okuganyulwa ng'ali mu buweereza era n'oluvannyuma ng'agize ki ngamaliriza ekintu ekino emirimu egyono gyona gigwa mu kigambo omulabizi waffe Sebagala kye yalangirira ekyokudda mu kuteekateeka obulabirizi n'obuweereza n'emirimu gy'obulabirizi obujja ekyali structuring nga abantu okukyusa endowooza zaabwe abantu okukyusa endowooza zaabwe abantu bamanyi nti basobola okwekolerera abantu bamanyi nti resources zibeetoolodde nga kati obulabizi bw'emikono bulina ettaka buli busumba bwe buli butudde ku eka zina eka zaaki zettaka balonda misu ettaka ejjimu eriryawo nokyo kakati eno change of mindset oba okukyusa endowooza z'abantu egenda kutandikira mu ndowooza z'abaweereza mu ndowooza z'abasumba nti omusumba nakyasobola okukola n'abakristaayo bali bajjewo omusumba nga balaba spiritual leader waabwe omukulembeze waabwe mbigambo eby'omwoyo ate n'ebyomubiri abivunaanyizibwa kubanga naye kennyininnyini omwoyo gwe n'omubiri gwe alabika nabyagize ki byakuteekeddeteekedde n'olwekyo kati umaddemu emisomo mingi egy'abasumba n'abaweereza okubalaga okulaba engeri emikisa egiriwo gye basobola okugira ki okukola era bukedde ono atukoze bulungi nzeyo puroguraamu sikyagigwa kubanga etulaga abantu abasobola okwekolera ku bintu nadde emmanju naba ku kiyekolera nadde mu lusuku naba ku kiyekolera n'alima ennyaanya ze n'alima muwogo we n'alima kasooli we naye ng'okusinga okudda okulowooza nti abakulisi banaatuwa era kinyongeramu ekirala kiringa ayagala okugamba nti ku buweereza osobola okugattako ebintu birala by'okola katugambe oba kubanga omuti yindiza nasoma buweereza nagenda Namugongo oba nagenda Mityana oba nagenda Emukono ndi muweereza ne batako emikono ne banjawula kati olinga ategeeza nti ate mu kuweereza nga teko oba okutema emputa akawungeezi obuweereza abantu tebaveeko mirimu gya Mukama kuseruga ekyo okusinza mu kutendekebwa kwaffe n'ebiragiro n'amateeka agatufuga ng'abaweereza ku mitendera egy'enjawulo ate ekyo oba ovudde ku buweereza bwe twayitibwamu okutandika okugenda okutema ki empuuta naye tulina abaweereza ku mitendera gyonna gyonna emirimu gye tuyinza okugenda ki okukola katugambe oli ku busumba waliwo ekaazi 20 omusumba ate abakristaayo balina ne tractor ezirimisa bano bamuzanganda bano balina tractor bano bamuzanganda bano
balina obusobozi bonna bonna bonna. Abakristu baffe abatuula mu mbaawo be balimisa. Abakristu baffe abatuula mu mbaawo be bajjanjaba ebisolo. Be bamanyi bulidi y'embizi, be bamanyi bulidi z'enkoko, be bamanyi kati zino enkoko ezibika bwe ziti. N'olwekyo kati ne change of mindset egenda kukwata ku basumba. N'abaweereza ku mitendo gino gino gina okumanya nti abantu bali babuuliramu enjiri ku lunaku lwe Sande be bantu abalina obugagga n'obusobozi era bakoze ebyabwe ne bigeraki nebitambula. Waliwo emirimu gye tuyinza okukola ng'abasumba ng'abaweereza nga tejijja kuwaawaza tejijja kuwaawala mu bantu nga tusobola okwerimira tusobola okulunda kati nga nze nzinunda tulina enkoko tulina zino ez'amagi tulina zino kureira tuzirunda enkoko eyo kureira juzi twazirunda juzi twazitunda ngeri ku mitwalo ena mitwalo ena ki nekitundu kakati nganzi omwawule kano nine bundaba era olabanga nake nekole ddi egamaka change your mindset egende mu bantu atonkoze bulungi wekoze ekyokulabirako mama nga atereeza eno ngeno emboga weziri wali yes. Nakati wali emboga weziri wali ente weri kwegamba enkoko weziri tunywa otuta tulye ji kwegamba nze ngenda mu busumba ne batampa ji sijja kukomawo nga ne mulugunya tubagize eki kubanga nze manyi enkoko manyi zivwa manyi okuzirunda manyi okuzigema manyi amata bwenyinza okugakola tekirimu kabi omusumba okwerundira enkoko ze nibizubira mu kwaba. Aina mukristo yajjana labango zirunda bwo. Ayiga. Niyayigira ku gwe. Ayiga. Nagenda nagira ki? Nabakutayiga. Naye ente katikati yabulabizi waffe obwe mukono. N'omulabizi waffe Sibagala. Endowooza eyo egende mbaweereza. Kina kimu kubanga ne bamukulumuza nganda bano. Ekisa kituuka mu bamukulu Seruga. Ne tuba zitowerera. Ne mutukowa. Naye ng'ate mu bimukola. Tayogera naye era batuyise. N'olwekyo enteekateeka eyo egenda kuganyula nnyo abaweereza okwebizaawo ne famili zaffe. Nja kweyambisa programu inshaallah kumakapadobulamu nja kukola programu era bweti nja jijja waffe mityana nja jijja namukozi nga teko ne kiyinda abaleete wano. Wasse munaffe twebaza Mukama waffe twafuna omuntu eyava emikono kitaffe mu Katonda omuzimbi. Omuzimbi kazimba najja natuzimba bulungi nnyo kanisa yaffe era ebintu natubira bakonze nalaba yamenya ennyumba y'omulabirizi okutereeza naye nga okutena kati byamenya bino bigaana okuddawo nga alina omutima mukulumuzangana gwaleze ti menya tujja kuzimba era byaggwe ebyo byonna byaggwe byaggwe ne programu zebalina nazo nyingi muzanganda ate no sibugenda mbaa sengo itake mukono nyumya nti bewa pamwe atanaitaita yatina nyi okufumba ono mulabizi kutwafuna bishop Sibagala kati yakwezi emyaka esatu kitundu naye sengo tuno era naye bwe yatuuka naddamu okuteekateeka ennyumba y'obulabizi ki empya era kati otuukawo n'olaba ekitiibwa kyaki kya Katonda kakati omulabirizi ono atesitese ekitebe ky'obulabirizi obw'emikono obupya kakati waliwo omulimu bamuzanganda bano gwe baliko naye muzanganda bw'amala nakifuma agenda wa bishop Sibagala ku mulimu guli okukola omulimu ogwo azimbye ekitebe ky'obulabirizi obupya kakati kyakalina azimbye ekizimbe kyakalina meka kyakalina ssatu kakati nja okulaba omulabizi w'emikono akozi yasanga eddwaliro lino ery'emikono na mirembe nga liri ku health center for ne kati alisitudde nelifuuka health center kati manya ddwaliro hospital era ne ambulance omulabizi w'emikono atandise essomero ly'abaana abawala abagenda okusoma obuzaalisa n'obusawo eri obulamu bwaki bw'abantu olaba enjiri eyo efa ku mwoyo ate efa nakuki ne ku mubiri omulabizi w'emikono oyo era olw'okukozesebwa kwe n'ekitongole kyaffe ekya plan and development oyinza okutuuka e Nakanyonyi tulinawo eka ziweziwere 24 naye kati senga otuuka e Nakanyonyi tutesitesa ekifo ekyo kigenda okulundwako enkoko kigenda okulundwako embizi kigenda okulundwako ente kigenda okulimirwako ennimiro ez'omulembe abantu bajje bayige basome balabe ebigenda mu maaso kuliko eka za kasooli ezaakamala okukungulwa eka 40 kati ate oluyi olumu ku ttaka eryo kuliko eka z'ebikajjo 55 nga ba outgrowers emirimu egyo ginavaamu ensimbi
abakulu bana ababulizi n'abasumba n'abali ku midaalaga ne famili z'enjawulo bajja ganyulwa bw'ogata ku sako ojja kulanga omugenda mu maaso n'olwekyo enteekateeka eyo okulaba nti ekkanisa esobola okweyimirizaawo abantu ne beekolera okusinga okulindirira obuyambi okweba obuweebwa abantu baffe kye balowooza nti kyekikola tekikyakola birabye bino bigambe omulala njja kukola puroguramu nga bagambye kyawedde edda mutima kyayingidde munda nja kufunayo dayosiyosi endala ejjewa abantu tulabe engeri gyetusobola okwekulakulanya ate nga tuyise ku sayidi eyo simanyi oba tubuuse olubimbi manyi waliwo omukulu yatugamba batulage emimbi oba oba obuuse olubimbi olwoba omunye otya okusatukira mulubimbiro lwobukulembeza ndowooza lubimbi lwennyininyini olwomunaddiini awo nno mulina okusomozebwa mukulu muzzaŋŋanda okukolagana obulungi n'ekkanisa ogiyamba okulaba ebintu mu business sense nga balaba biva bakirabye ne beetaaga okukwatirako jjukira bayambako mmwe ate bakola ekyo bakendeeza gye bakuyita awangi awanoogera n'amagezi gokka ne bakulaakulana mwenga abakristaayo ababulijjo kambayite bwentu kasate kijabanyiriza temwayawulibwa mwasigalanga ffenaffeeffe abantu babulijjo mugenda kukola mutya okuyamba ku kkanisa kati tuwa ekyokulabirako ekyewuwo kya jehova nenakifuma gwetwogerako wano naawalawuba okuyamba ekkanisa okusobola okukulaakulana nga temugaba bugabi kyokka naye nogiyamba okukola ebigiyamba okufuna ekinaagiyimirizaawo kyetugenda okuyamba ekkanisa okulabika nga enteekateeka zaayo zeetadde mu nkola zigenda mu maaso kwe kubeera abeerufu nze kyenja okukulembeza tetunaabeera abeerufu n'abakulembeze baffe ne babeera beerufu nga buli kintu kyonna ekikolebwa kiragibwa nga oekitiibwa kyaddamu akantu ako kateeko n'omusitale wansi bwe tunaabeera abeerufu nga oweekitiibwa Charles Peter Mayiga bwagamba era bwakola nga buli kintu kyonna kirungamizibwa mu layini yakyo mu musana kyekisinga okuluma omuntu waawo ku saidi yammwe ng'abakola muteekateeka n'abakulu abateeka mu nkola bakulembera nkakasa nti tujja kuba tukulaakulana era enteekateeka z'abakulu abatukulembera zijja kuba zigenda mu maaso ekitera okunafuyaffe abantu ba wansi kwe kubeera nga abakulu batuleetera enteekateeka ne bazireeta okuzitulaga naye n'obeera nga bo bwe mubeerako eddaali emutuuseeko si balambulukufu si beerufu nemubaga temusobola kutambula era yensonga lwaki tuzze wano ku mulanga gwaffe kubanga bukedde ttivvi era bw'abantu bangi kumpi uganda yonna ate eyagalwa yasoosowaza ensonga zonna nti ekintu omuntu azze n'ayita ku bukedde ttivvi ekiruubirirwa kye akifunamu nga bwemukola kyemukoze kino nga kyemugenda okukola ennakifuma esimbi nemuzifuna netuzimanya nenzimanya buli munazimanya nga bawaitawo ebbanga kati beere ya myezi kati buyite mwaka mukomawo nemuwoza obuwanika twafuna bwe ziti omuntu wa wansi afuna amaanyi gwe njagala kikwewuunyise nti lwaki abantu ku bintu by'obwakabaka bataddeyo amaanyi ekiteesezaayo amaanyi tolowooza nti oba kwagala kwe kususi wabula lwakamala byonna wa buganda kubeera mwerufu najja nabaagana abagamba mulaba mwampe miliyoni zammwe ataano zizino kyezikoze gwe tekikwewuunyisa omuntu okwepakira n'alinya takisi nti atwala sente atwalira taffaali alitwalira kati kiro naye alitwala olw'okuba alina kyalaba ekikola ki ekigenda mu maaso muli afuna omutimu yakola n'okuggumiza nti sente z'abandi otyo ozikuuma ku lw'abandi obiwulidde Reverend Edward Muyomba ndowooza abeera kyekikuyambye okutambuza omulimu okutuusaawo mwala kusala magezi kyamala okufunamu ensimbi gwojjako kwebaza kuno kukusandi sebo nga enkola y'ekkanisa ey'olubeerera nga tugyeko kino oba ey'omukolo gwomanyi omukolo gujja kuggwa nina ekkanisa lijja kuba tewedde sebo tuneyanziza nnyo ekkanisa eno nali naakagendayo naye nasanga abakulu bano bakoze omulimu nga mulungi naye tutudde nabo bandaze kuba kati ekkanisa eri mu kibuga ettaka liri awo lyereere ekkanisa ezimbiddwako n'enju y'omwawule eri awo egenda kuddaabirizibwa naye sipeesi esigaddewo nga njereere kati abakulu sebo baateesa bagenda kuzimbako purojekiti bagenda kuzimbawo amayumba mayumba ago gatuyambe babalipangisako maduuka n'abalala tulabe nga obuweereza bw'ekkanisa butambula ate si kye kyokka
era sebo tulina ettaka kwe tulimira mu kibuga enakifumawo yiika ziri musaba kati bagenda nakusimbako olusuku kuliko olwedde emwanyi kweziri projekiti y'emwanyi kweri mukusana gwe gubadde gugikosa naye kati bagidaabiriza olusuku lugenda kulimibwa ettaka lyaffe sebo litambula kyenzikiriza katonda ng'ali naffe ekkanisa alina kikuba namu n'abakulisitaayo baayo mukama atubeere bwezi nadda kati wano nga mu tawuni tufune sente zaffe nga pulaani bweri mu bulamu tuzimbe bizimbe byaffe abaagala obikozesa bangi alina katukagenakalekamu kenyagadde gwongaziyizeeko kano agambye abakulisitaayo b'enakifuma balamu ekkanisa namu n'abaweereza balamu ndowooza abategeeza kyolo omusumba ono bw'agamba nti ekkanisa y'enakifuma namu namu na n'abakulisitaayo balamu balamu n'abaweereza n'abaweereza baki balamu kitegeeza nti waliwo ekisooka waliwo tiimuwaka bakolera ki bakolera wamu kitegeeza nti ne service ekkanisa zebawa obuweereza bwe batwalamu mu maka gaabwe mu bizinesi zaabwe balabamu omukolo gwa Katonda nga guyise mu musumba waabwe ne mu kkanisa yaabwe ensonga yokusatu balaba nti ekkanisa eyo mu bizibu byabwe kkanisa eba nabo mu ssanyu lyabwe kkanisa eba nabo mu bulwadde bwabwe ekkanisa eba nabo mu kweraliikirira kwabwe ekkanisa eba nabo abantu abafaana bwe batyo bateekwa okuba abalina abaweereza bwe batyo ate ng'ekkanisa etudde wakati mu bantu bulamu bwabwe obw'omwoyo n'obw'omubiri bateekwa okuba balamu sayinza kubajja wano abakulu abekulembera enzikiriza nga nsogedde ku bintu ebituluma ebirala olumu byetugamba nti mmwe abatukulembera mu nzikiriza mmwe mulembeddwa timuseredde ekisooka empisa okusiwuuka generally mu buli kintu kyonna kitukola obulyake okweyongera waliwo omukulembeze omuyagaa nti oba ennaku zino mwe mwawummula temukyakola mbu ensi etufaako etya nga mutunula nebyo empisa okusiwuuka obulyake obulinga obulyake nabino bina bitwogerako bino ebyobwerufu ekigambo bwerufu kyapa manyi kigambo kijja nga kiwakanya banga kiri opposite yaki ekibaddewo mukama wange olubimbi olwo njagana ontemireko empanji kegamba ebigambo byoyogedde mukulu Seruga nti eggwanga lyaffe bwetunuulira kubanga oyinza okwewuunya nti majority mu Uganda bakristaayo naye ng'ate bw'olaba ebigenda mu maaso kusala baana ebyobusamize ebyobubizi ensimbi z'omusolo z'omuwomusolo okwebba abasajja bebba mutawuni wano okwebba mutawuni wano muzekulumuzengana ndikuleetaku ebyo bannamu abamu abatalimu abalungi basajja kyebeekola basudde bannaabwe amuwola sente tazimuddiza endagaano bazikyaŋŋanya kakati oyinza okwewuunya ebintu kakati tokyagenda kukatale n'ogula kintu kiwera tokyasobola kugula nkota ya tooke ng'ejjudde bagiwagula tokyasobola kugenda kugula kira sukaali ng'ejjudde tokyasobola kugenda kugula kizigo nga kiramu tumanyiza kukola ebigezo ne biggwa nga tebabyemu toyinza kukola nga tebabyemu toyinza kugenda mu kalulu ne kaggwa nga tewaliakuye nduulu nti batubye kwegana weewuunya ekkanisa eno 80% plus bakristaayo bino obufaafaga buli mu ggwanga buvuddewa ebimu ku bireeta ebigambo bino nti abantu baffe kagamba bayingiramu omuze oba obulwadde oba obutaagala kukola abantu batuuka ekisa ne balowooza nti abakola bebagagga bano bamuzanganda bano tebeebaka gwe Siruga teweebaka nvaano ku musanvu ate nosooka n'abagere ki n'abasookawo naye abantu baffe tulina abantu baffe mu byalo beebaka bwawulira okuziika n'agenda bwawulira olumbe n'agenda bwawulira graduation n'agenda kwegamba abantu baffe naye nga balina amataka balina ebyobugagga basobola okwekolera basobola okwerimira basobola okweyiyiza naye abantu ne basigalamu ekigambo kati kino eky'okuteeba waliwo omulembe guno bino ebiriwo gye gwava emabega
ebintu bya ekiseera kyetwayitamu ekyamagendo abantu okuteerwa obuki okukola obukozi enjawulo ku buli kintu kakati ekintu ekyo kyagenda kigenda mu bwongo bw'abantu generally abantu bonna bonna mu ggwanga lino okola nga tebaagala kuteerwa buki buteebi nonyekyo ate kati ekkanisa weeri tetukooye tetwebase era singa ekkanisa tebaddeewo ate singa kirala singa ekkanisa tebaddeewo kubanga abantu be bajja mu kkanisa ne batula mu bbaawo tubabuulira ofufagamu n'obufundo obuli mu bulamu bw'abantu n'emirimu gy'abantu tugezezzaako naye lwakuba ekintu kinene naye ne kino sibu ekikyaliwo kintono kubanga ekkanisa ne bannaddiini tebawumudde naye ate nakifo kyetukwakatako nga tubabuulira olwe bwerufu naffe bennyininnyini mweruke kubanga ne betunababuulira bakole nga bwe tubagamba naye nga ffe tetweruse tetujja kubikolayoamusumaaliwatengamba olaba mukulembeza gazimba kabuyonjo wetoli kabuyonjo naye wetewali kati oluzimba oti anyumyakyoyonga tumaliriza nyina program mbadde sagana kumekeza no saba nzikiriza nayo kwereko ne musawe endala naye tukwebaziza nnyo mu ngeri enjawulo Reverend Canon Samuel Waswa webale kuplaningira abantu beeyo kati webale kuteekateeka bakulaakulanya tunaabiraba ebinaavamu ebyo mu nteekateeka zonna ate webale kuyambako abaaluka bano ab'ennakifuma sibo omukulu muddakikemuwete yogerako n'ab'ennakifuma n'abaana ajja kusaala sibo njagala okwebaza Bukedde TV olw'omukisa gwe mutuwadde amanya Reverend Muyomba Edward Ssenyonga ng'addamu banayemba koola mukadaafu omulabirizi w'emikono yatuwa omukisa tetuyinza kugufiirwa ekkanisa yaffe ng'agirabyemu ekyama ekkanisa ng'agirabye nti esobola okutuuka ku ddaala eddala banaye tetuli baavu tetwenyooma n'ebiseera ebisinga tuli bakodo bukodo kyenva mbegayya mikwano gyange mujje tufunvubire tetuswaza obuweereza bwa Katonda bakadde baffe nga bavuddeyo ku bulabirizi kadde waffe omusuubuzi omututumufu muzaŋŋanda ng'avuddeyo ne bonna basuubuzi banne mu Kampala nga bagenda okujja okutukolerako ku mulimu guno bana embegayidde mujje mutuwaniye ku sande nga lumu tusonde sente tulabe nga kusaba sawanya okusaba kulitandika esawanya mbeeyanziza nnyo sima muzaŋŋanda bankubyobutagamba akasembayo bonna abatuwuliriza naddala abantu b'ennakifuma abandaba mbasaba mwenna abantu b'ennakifuma bagamba nanyini mufu yakwatawo njagala mwenna abali mu business club mwenna buli alina kakola ne bwoba ofuna singi bitaano njagala ojje wenyigire mu kwebaza kw'olunaku lwanga lumu okugenda okubeerawo ku sande ate n'emikwano gyange mwenna abasuubuzi bembadde nammwe nga tunoonya ettaffaali tutambudde amasaza gonna kumpi aga Buganda okugamalayo ne mundaga nga muli mikwano gyange njagala olunaku lwanga lumu mujje mundaga omukwano ogwo gwe muŋŋamba nti ddamuzaŋŋanda owoomera kuba n'erinnya eryo ndowooza ekikakasa mugananyi ne Katikkiro baali muwa lwakuba erinnya eryo liwoomerera kati saagala banemunjabulire kijja kulabikawo binnyo kubanga nteeseteese ate nga temulabiseeko nkubira omulanga bonna abava ewala nti ekyenkya nkiteeseteese ku Christex Hotel ekyamaanyi osobole okutuukira neeyanziza nnyo abatuwuliriza buli muntu yenna wuliriza kyeggamba bulijjo bwe ngamba nti ndi munnakyalo sitegeeza kukwesa mugendera yonna bakukola kirala kyonna kunyoomoola bunyoomozi nedda buli omu banekkanisayo buli muntu omugagga ow'omwava banekkanisayo kkanisayo eri luddawo tulage ekkanisayo gyewava gy'ozaalibwa tulage ekkanisayo eno gy'okolera nze Kawulise Rugamatovu nkoma mukabbinkano akaddako bano batukoze bulungi ne bajja mu programu y'olwaleero ne twogera mu nkulaakulana y'amakanisa mukama bakuumire njira mbaye Amen.